mukulu Power UG tukulamusiza sebo kale sebo kye kiganyi wendi taata mbeera ki etuuse ku muntu wo gobadde naye gwe batugambye Alien Skin gwakubye kibadde kitera kivudde ku ki Alien Skin yazze nansange munyonyo nina akafo kange kentero kiringamu we wazze ne bakuba drift ne baase motoka emu ku motoka zange no Markets ne bajase ndabirwamu ngamba nayo waaye muyimbi munnange obensobi zibaawo ninga kale ekintu kino kisolovinga kuba omuliro gubadde kugenda beera waawo mbu ate soko gyosasule biki DJ wono DJ ashitaga n'agamba ono Power UG kanjugire mu nekibanda tulabe engeri gye biggwa biki tebyetagana kutuuka wala nadduka agenda eri wani ewa kibanda bamalirize ensonga kati hashtaga ate akomyewo nga byayogera byonna sibitegeere alinga ajerega mbate gwe Power UG okola kolabo ne Nina Rose biki Nina Rose takwetaaga biki mbo enokola byo ningamba kati atono ate byokujjanga ojerega kyali wange kye kikuleeta ngo ojerege mwasize ndabirwamu yange mbaguminkiriza nimugamba wa hashtag kati tuli kuki nagamba tugenda bimala ne baddayo kati ate ngenzo olaba abasajja basimbula bagenda nga wayise banga nono mbaguminkiriza obwedda ningamba kale sigenda mulabisa bino ebintu bya bulijjo muyimbi munange sagala muteeka mu kulabisa nga mumanye byabayimbi naye ate ngenzo olaba abasajja basimbula bagenda bamanye ebyabo ningamba bakusubiza okuwaya akasente okutereza motoka yo badde bagambye bagenda bimala era nze mbadde saagala na muntu akole ki amanye nti ekyo kibadde okubanze sinoonya cheap popularity nga yebyo byakola kati olutuusa okugenda ninga ngendo bagambe bayinza obabeera bidde bagambe kakati bakoze bakyakundalwamu ate Hasani akomyewo akutte bwati ate mwana basajja otumyeyo omusajja wagenda abagambe mu mirembe era nze batabani bange bonna bakimanyi baba bagendewo omuntu bagaba respect era nze tojja kulaba mu music wano okuwulirayo story yonna nti obani n'omuntu gwentambula naye nga ina kyakoze baba ne respect ate omwana yakomyewo nga akutte bwati nti ate bankubye bukubi nga bale bamukubye nga abavubuka boyo Alien Skin nga bamukubye kati Alien Skin yennyini najja ne bakyalibe nga beeteseza kati okutukubira ddala ne bajja kakati eriwa gye mwasiza gye twasiza mbokali wano buno biki twayasayasadda mbu twayasayasadde emmotoka kugoyitoera kyotugamba wano Uganda fe abafuga kakati mubadde mugenda kukola kyoba namwe kati tugenda basiikiramu nze Palaso bwe yayasa wano emmotoka zange bakola ki mbadde nkyali awo naga kati ndoza kati namwe katubasiike ne bakusooka bakuba Hasani nze nembulawo speed nembala nenoonya gap nembavaamu ne Jebbi naye babadde bagenda mu kubeera asimatuse Jebbi naye naaweta ne tubavaamu ne tudde ebbali Hasani ne bakuba Hasani ebyaddala nze mbadde manyi bamusise era ngenza okutuuka awo nengamba Katonda nengamba mwana kyali wange akyali muno mwana ekyo kiboyi ki Alien bino bibadde nga muli luddawo tubadde munyonyawo waliwo akafu kankendero kiringamu awe mulungi wa Nyakaana anti Alien Skin kasita Palaso yamukuba n'amugoba eri ku kaaloke ke yali abeera kati n'atandika okujja eno emulungu jjukira ffe eno twabeerayo dda kati n'atandika okujja eno bwe yajja naye ate nze saamuteekako mbeera yonna okitegeera kuba amanyi muyimbi munange akiringa munange wano nkiringamu era ebbanga lyonna tubaddengawo naye nga simanyi avudde ku kyokunteekako olutalo lwonna mwana Alien Skin ebyo bintu byogenda nga okola abantu nga basirika mwana abantu abamu balina ebiralamu bro togenda nga okola effujjo ogenda okola effujjo ku bantu waliwo gogenda okukolako effujjo wejjuse muganda wange nze nkubuulira kati nze mutabani wange ono ogwokubye singa afa Alien ngenda mukuliisa era ako kukaalo kokiringa togenda kuddamu kiringawo ne munyonyo togenda kuddamu kiringawo Alien togenda kuddamu kukiringa emunyonyo ne kukaalo kobeera togenda kuddamu kiringa kumbeere baddewo Hasani wamukubidde kiki kyoyagala Alien akukolere oba akole okusinza ku bibaddewo Alien njagala aveeyo yeetonde ku kintu kyakoze kuba ndi muyimbi munne mbadde muwadde respect obutamuteekako mbeera naye ate ojja n'olaga nti gwenze tompadde kitiibwa ogasseko n'okuba mutabani olaba mutabani wange yafuna accident y'amaanyi era yakavana mu ddwaliro oyo gaya badde yalwa nnyo mu ddwaliro omutwe gwo gwafuna accident y'amaanyi tegwetaaga kukuba biki
ate gwe bakubye ebikonde mwana Alien Skin bye weewaana mwana ffe twabasooka mu industry omuyinza otulaba wano nti tusirise industry twabiraba dda ensonga lwaki tondabangako mu ntalo na muyimbi yonna wano e Uganda ebbanga linnyimbidde nina ensonga I give respect togenda kujja nolowooza nti buli asiri sente musiru ate togenda lowooza nti gwe ow'ekitalo si gwe asoose Alien si gwe ow'ekitalo kariya yo tugenda giteeka wansi kariya yo yewa kibanda tugenda giteeka wansi gwe ssebo watambadde tugambe nti byamutukako esaidi zayiga nga teyayiga bwaba akukuba ekyo ekitwe ne bakuteekamu ekituli amagezi gaagaana okujja palaso bw'aba yakukuba omutwe gwagaana okudigestinga kati ogenda kakasa Alien Skin ogenda kakasa temugenza ate mu lutalo olulala anti nze sitandika ntalo ye yakoze eki saagalangako ntalo ebbanga lyonna lye mbadde mu industry nze muntu akyasinza okuba hambo naye okubeera hambo tekitegeeza nti sebe byo byokola ebyokutambula manya n'abaniga biki ebyo byonna tubisobola muganda wange ne bwe manjagadde n'okutambula abaniga lunaana nsobola era ngenda kukusengulawo buli kaalo kooliko togenda kuddamu kunywa mazzi njagala oveeyo weetonde ku kyokoze ate osasule n'eddwaliro janjabe mutabani wange paka ng'ateredde otereze n'emmotoka yange so kyomwagaza kujjanjaba Hasani na mmotoka y'okuterera ajanjabe Hasani asasule n'emirimu gye gy'abadde alina okukola damage yonna Hasani kinaabasinzira ku Hasani ye kyayagala omusasula atereze n'emmotoka yange kuba ne leero mbadde nina emirimu gye nina okukwasaganya sigikoze motoka yange eri mu mbeera mbi ate motoka yange gye ntambuliramu ayina osasula emmotoka yange asasule ne loosi gye nguddemu leero nguddemu loosi y'amaanyi damage yonna Hasani kinaabasinzira ku Hasani ye kyayagala omusasula atereze n'emmotoka yange kuba ne leero mbadde nina emirimu gye nina okukwasaganya sigikoze motoka yange eri mu mbeera mbi ate motoka yange gye ntambuliramu ayina osasula emmotoka yange asasule ne loosi gye nguddemu leero nguddemu loosi y'amaanyi n'emirimu gyange mbadde ngenda okufunamu ssente ate byaffe ebyendongo bimanyi diiru zaffe zijja lumu so oyagala zonna agenda sasula ssente zange ze mbadde nina okufuna leero agenda sasula eddwaliro lya Hasani ne Hasani agenda kumutemera fayini eyiye ey'okumukuba n'okumulemesa emirimu gye gy'abadde alina okukwasaganya enkya tebagambye nti nno munoonyamu ssente kumunoonyamu ssente oyo Alien Skin alina ssente ebyo talina na ssente bwe kiba kya ssente sirina ssente ze munoonyamu kuba nze ndi fayini siri bubi siri bubi wadde n'akatono kuba tandiisa tanywesa talina kyakola totandise lutalo na Alien Skin mu lutalo kinaawo yagwa aba bagamba oyo singa kale abadde mbw alinayo n'oluyimba yakoma kuyimba myaka emeka talina music talina ndongo kakati bwabanga entala ayagala zinoonyeza mu kujja okukuba abantu kati n'ebyo tugenda bikomya genda mu studio oyimbe okole music bw'onootandika okuyimba music omulungi ojja kitegeera nti ebyo by'okukuba abantu tebigenda kukolera wabula bigenda kuteeka ewazibu bubaka ki bwolina eri Alien Skin n'abantu babadde nabo abakubye Hasani ne ttiimu yo bubaka ki bwolina wabula baghetto youth bwemanga mutambudde n'abayimbi abo saagala mubeere nga mulowooza nti ensi esigala etambula bwetu tulabyeko abantu bangi bazze ne baba abaakabi naye nga mu kariya y'endongo wano gwe kyolina omumanya tutambula bwe tuti leero oli ku top naye waliwo akadde kogenda otuuka nga oli wansi nga tokyasobola kuba n'abo abaniga nammwe kennyini abali naye abagenda nga abagamba nti kuba nga nammwe mukuba muganda wange si gy'ogenda okuwangaala ogenda kuvaawo ensi ekuzire muganda wange ensi egenda bazira ghetto youth nze nali manyi mu ghetto tetwetaaga kulumya ba ghetto youth bannaffe kati ono ghetto youth munnammwe gwe mukubye ne mutuusa mwene embeera kati bwafa ssaawa zino olwo nga mugamba nti mumukubidde kiddala kiki yabakola nsonga ki ye mumanyi obulamu bwe buyimiridde butya mugenda mukubaakuba abantu naye nze Alien Skin nkulayirira okoma ku nze era bw'obanga bakuwaana okuba nange jangu onkubira eddala oba oyagala okunzita jangu onzite naye nkukakasa akakamanyiro ko kakoma ku nze togenda kuddamu kumanyira bantu bwali